Kakati no munnange era nga bwe nagambye. Ngamba bingi ekikulu. Lwaki buyiwa ekibana akazi mu tugamba nnyo ebintu ekironga twebase. Obuzibu bwammwe butawulira. If you yo amatu gammwe. Mutwalayo bude nmanya kati olino no yebase gwe ngamba. You just ignore us. All of that sigala tuogera. Bwe njogera mu ebyo singa ngamba nti nina sirimu era sigala tuwulira. Kisinzira okyogedde enkolaki. Ebyo mwefula muno mwebase. Bwe mba nkuyombesa evo bozi biridde. Nebo ngamba ti ngenda enchani ngina jendaga. Omuntu bwakuyombesa ngoizibirango imagine nga kubirunje ebiri mu gwanga ino President Museveni byakoze. Nene nkumala kugamba nti enchani ngina jendaga olagawa. Olagawa. Anti kitaga response. Wadoga amagambi otya. Ngira we nagambi lero bana Lydia Jasmine ni nanzo ngenda ko out. Bya lero. Mu first born yatadiwa. Wedana mbadda mugundi mugazo randi awo nga pyo bwala bo byogerako. Bya lero mkuwano. Era njagala ngende ko kuduka. Endo zagenda kupere. Afrikana siwe wali saha. Ngamba kantu akukajula nyo. Erando za mweta agokera. Tweta agokera ate tugenda mu VIP. Katani kata wawawu kato gena tuwa mtu kubwa gena linya uba yu gena linya uba anza wimanya ganda miyange vya kunyumirwa ninya uba nja linya uba kwa ni parking yorumwe inzo kusumbu wamu anza kati mfunye filmu zange na ye date chechi ninyisa katiye madanti ndooza mchechi ninyisa uba for you I know you're comfortable ya galaba yoka siri kasi nga pati nga tano ila zimbali mwenye ugenda kutugenda ngenda mwuse hindi kagano daba wao filimu kakatulaba ofuna sci-fi. Tugenango obudde bukyali batugambe saa 12 tuberenga fenna tujute. Musajja omukulu ow'ekitiibwa nga we munda banze nkeere mu bivulu. Oya kubigenda musameka. Sinema muntu wa bivulu kandabe filimu. Genda have fun. Oli wabiki ne ku Sunday bwe twagenda ku beach n'abaana wagamba toli wa bintu wa bya beach. Musajja banda abatya ne buto wangenda neyambudde amaguru. Must you kweyambula? Just move out tugende ku out as a family. You know, it's a bit feeling. Nene muna nene obuzibu. Ati chino nacho nchirabide bank. Ala wanake. Sibi uli la. Guo mtu soli tambula kona muno. Nako motambula na wengo chanku wana bukwanyi mudeti. Buli wangu atugendeko wano. Heti wali buzibu. Ngombali la sente ngomba. Ngombwa. Ogende weya gala with the girls. No problem. Sikala I'm an indoor person. I know you're as long as I have my TV. I know you're not, but you always go with your boys. Walwa onomanyo ko rest yoru kuyita ko skimu emu nga muyita. Yeah, ndi gadani ko rest ali tubera kubilala nyo. Yeah, ntu bino. Better mnensigala wakanonga anonyumirwa. Then maybe chenso ro kola bobanga katira bivu bitabo okugenda. Maybe you text me earlier kati next saa wanga 5 no acha kenye chivu tchigenda kugwa mangu I can drive and pick you nenze banange ever bakwanu wange batambulako na abalenzi babwe na abasajja babwe nze ever mbera nkanya kunyumya bunyumya ne baba bakwanu wange te bakumanya ati bade bagenda kungwana ati kukwana ambi we ya family I mean ne mikwa ne baba mikwa no fuka mkwanu gwabwe tu planninga yo kubamba ze bitenje bifanagana na fetu amale bifanagana hey Hey, muhebale mtu kadi mtu lao ni mubitesa ako. Hey, kati nga onoga like Father's Day we surprise our husbands to ambaze. Ne gwo mtu ojja nakusoza surprise. Fina tu ambadde bitenji. Nga tubula mbu yimbi ruyimba. Era nze ngamba mba ndowooza nti we tu olunaku ngo olwo tutuuke naye ero jja kunswaza. Buli omu ayita bba we tukola bu Snapchat videos gw'oleme kujja. Anyway, kakati, mazima matufugali buwe gati. Maibu sebi singa wala baichintu echikurumi omutima. Bobo solo chileko, echikolachi. O chileka. I think I remember trying to be calling. Tugenda mubivuru, tugenda mu public places. Nemnango kuyayana kuwa omutima tekutuka. Baga ma human wants are unlimited. Nemnango ategwe chochi asu, kabulichimuchi wala bocha agala. Ngendo okulaba nga buli bwe tubaako we tugenda nvaayo omutima gumenye senze nakowa okunkoona. Buli kolengera banaikala musajja agulidde mukazi w'emmotoka kyokka gwe toginzigulira n'osirika ne kasigala ku mutima. Omusajja n'agenda simana n'agula ebyokunywa kakati bannange bannaye abasajja kati bafaayo kakati buli akyusiza ne ku mukyala we ebyokunywa ffe tuli kukacupa kamuke tuvaako okoona. Nze nakowa okunkoona n'otuulako ebivuluba buli omu abeera hape
ntudde omuwala maybe tuli mu maaso g'abawala omuwala maybe naye n'atunula n'antunuulira nti maama oyo ng'omutunuulidde bulala ne tudda ku ekyo ne tukinyumyako nze nakoowa okuwoza emisango asigadde waka asinga Katonda ageza nve mututuke mu kifo nsangeyo gwe mmanyi jikiro nakule nasanga mukwano gwange twasoma naye nansanga because it has been kyabanga lyali pamvu nampa haga eyo haga twaji discussingira ko mwezi gumune naku 15 okuleka obwamalabu abawala so hagingo tabawa munnobo ti ayino mukazi gwali kati bwensiga alonga anda ba filimu omaga kati amasomege twasomera ko classes streams zabiranga mbana 15 fe tufuga Kampala buli wente ko mutende nayo ogini nayo obbi Iranzi deni mama, wenasubwe natambula na wiki namba nzembe nfile mukuoza asigadde waka asinga. Ne bintu emuntu biga buyizi. Kati waba gotoma imuno mukazi bamugulira oluji. Ne tusanga omuntu ngagulira mukazi wo oluji nawe. Bo regulira nokola ki? Kati gobo chiga nozigulira kati mankoze musango. Watch to kirizanti nzengale zange zago ngobala sigula oluji no mayandi musajja wangu nafuna mulema. Nako woza. Ne tutuka nomfukira akagubiru buli wengenda mbera nawe kabuyonjo nomperekera nende nenda bikira de sajjale bafugira dali waka I just care hey. You're my husband akati munaye nenze nembera out bakano wange bayina abasajja bawe ninga ali single munange ebibi oyagala omuntu atasua kwefuga katasua kwekomako nze nakuwa okuntu obuwolera mu bantu bwate ekyo kubiri boteka mu mwengo osukka Omukwano gukubera waguru kisi neberanga kisi waliwole wanywegera akamera zintunudde mu bweti eshamazi mapusibi kati obo swala kingandi mukazi si buli kimuntu omuntu achiga kisi ya kulema wakati mu ntambuza yo mukwano gwamwe kati ulibiza kama kalero mu program sumulula wana ku BBS Terefina eyafe